Leero muzikirize mbalagake ezimu ku konvoi ezabaliko abakulembeze b'eggwanga nga tugenda tandika ne yasa Edward Mutesa eyali president eyasooka. Sebo tata nine kindese kukulaba maso na maso nkusaba obe wakisa toba mukambwe mpulirize muwalawo veroyo nyandese wano mu masogo bulijjo twagalana naye mukadde mu nkukutu olwali katuzeeke ya Apollo Milton Obote eyali president owokubiri mukadde vero mumpe bambi mwetwalire nkusaba osalire ebintu oba mutwalo zenja kutola nze siyinza veroyo mukyawa tata nja kuyambanga wano katuzeeke ya Amin eyali president owokusatu tata nzikiriza kisoka ntwale nze manyi talimbonyabonya ndekera talanta yange nerondere omulenzi wange oyo mulenzi katuzeeke ya Binaisa eyali president owokutaano manyiruli bakuvuma bwe waveeno obudde ekiro guma omwoyo vero wange bakadde bo bakunjagaliza tatawo na mpi veroyo.